Okusinzira ku nteekateekera ekitongole kya poliisi ekivunaanyizibwa kunoonyereza ku buyinza bw'emisango, abaserikale abagwa mu kitongole kino buli mwaka baba n'olusirika. These are the standards. Thoroughness, that is one. Investigations must be conducted in a diligent and complete manner, and reasonable steps should be taken to ensure that pertinent issues are sufficiently resolved. Kumokozi guno, olusirikano olw'omu kuzo gw'okusatu, olina imuona kolero ngena kudomu ezi wala, paka ngena kudomu ezi itano mwezo gw'omusanvu omwaka 2019. Lwakuba omubuulira wali ku kitebe ekikulu eky'ekitongole kya poliisi ekivunaanyizibwa kunoonyereza ku buyinza bw'emisango. Investigators should be open and truthful in their dealings with the public and their colleagues, so that the confidence in the police force is secured and maintained. An investigator should not knowingly make any false, misleading, or inaccurate. Ku nsonga y'abaserikale abeegulira omuze ogw'obunanfuusi n'obuli obw'enguzi okwothookyola ng'akambwa olina okukambwalakoba, ndi ekitongole kya poliisi tikyakunigira liiso ku bantu bano era ng'onaabaireku ekyokubonerako kyawaire abaserikale bano. Speak like I'm not hearing you. What did you do? You tell your colleagues here. Give me a microphone. There was some error in my doing of work. What error? I never handed over the exit to the suspect in the time. You never handed over in time? Yes, sir. Oh, you never handed over some exhibits? No exhibits to the suspect in time. Wabula kawefuono w'okutongoza olusirikale olw'omukuzi ogw'okusatu olubayo buli mwaka oluyina emuwonako olwaleero okutuuka ng'ena ku n'omwezi itaano omwezi ogw'omusanvu omwaka 2019 yegayitibwako abakungu kamaala ezanga abakungu ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nteekateeka ed'okuleetawo obuntu bulamu n'eddembe mu ggwanga Uganda ki Justice for All era nga ono mu kaweefube w'okuwagira enteekateeka dino bali ku emmotoka ediziragajja ekika kya Double Cabin ne bagabira abaserikale bano. Bino ebiddire nga waire obuyisa obw'emisango geza ng'obwibi eyitemu eriswikire n'ebindi kamaala kumpi byeyongera buli lukya ky'ekitongole kya poliisi kikoba nti okutoolaku nga bangi bekigemaku omuli abantu ba buliido n'abaserikale abagemebwa ku nsonga eno batwaire obuvunaanyizibwa bw'okutumbula eddembe n'okusindikiza obuyinza bw'emisango nti ni buno eiwanga Uganda teryakulaakulana. Dennis Ibanda, Baba TV, Amakonde.